Ted Kababito, yinantebe w'enyamuseke Ruyombya mu district ye Bunyangabu, emikolo emikulu egy'abakyala gye gibadde. Newankubadde ekyalo kino kirimu abatuuze abalala ab'amaanyi era abagundiivu. Mukyala Kababito abakulembedde kati emyaka 19 okuva nga ayina emyaka 27 abatuuze nga bamulabyemu obusobozi. Naye meera ha ntebe egi ya LC1 omwaka gwe 2021 kanye n'abantu abandi abanyemeriire nabo nabasinga naye bembera abantu mu kiikaro kyange kino. Nyebembire ku 2021 kuheka hati ijewe butwangi twatera akaruru nkemeza n'opozito. Kaliho muntu wena anyemerireho abantu bakansegeka banyongera obwesigo bagamba ntukyakwenda twebembera kuko twebembire kurungi. Abakulembeze banje baze bafuna okusomozebwa olw'abantu be bakulembera obutaba wa kitiibwa wabula Kababito agamba nti olw'okuba emirimu gye mirungi kino kimufudde omuganzi n'abantu okumukkiririzaamu. Olyesire ensonga owange nina kubanza nkakuhuliriza obugulaba guli musango nkayeta n'ogwo wokujunaana nawe nkahurra ekyali kugamba. Mu bukulembeze bw'agamba nti asanze okusoomoozebwa okw'enjawulo omuli okukyayibwa abantu abamu baabaasalidde emisango n'aba baba baagala okumuwa enguzi n'agaana wabula ekimuwa amaanyi okugenda mu maaso kwe kulaba nti atambulira ku mazima n'obwenkanya. Kirungi abamu n'ekibi nahabweki mu birungi ebitukukola ntutangana mu n'ebizibu kusigikirira bwe birungi ebyokukola byona abantu mbabatakubisiimu. Okusoomoozebwa okulala kwasanga oluusi kuba kulekawo mirimu gy'awaka egyali muleetedde enkulaakulana n'akola egy'ekyalo oluusi mwatafuna mpeera. Habw'okukwataniza n'omusajja wange nikyokuhikiririza byona bibi eka ningihikiriza na LC emirimu ya LC ningihikiriza. Mu kitundu kino era twatunuulidde akola ku nsonga z'abakyala nga nuno atubuulidde engeri gy'akolamu emirimu gye. Ntutunga emishango eri kurugirra ha abakyala nabiibabo kira kubaturugunya mu maka kandi nende emishango eyi tukukira kutunga ntutunga emishango eri kurugirra ha abakyala n'abaana baabo. Abakyala mu kitundu kino n'okutwaliza awamu mu disitulikiti ye Bunyangabu balina okusoomoozebwa okw'enjawulo. Bagambe hati ntugenda kujaguza ekiro ky'abakyala mu Bunyangabu district leka miliyoni lukaga bazireete baije bayiteeka ha district is planning ngira kuba bazagendera kimuha mu kyalo wa hansi kulola nizimu ky'omutindo gw'abakyala bet hati miliyoni lukaga bazireesire ekyamaani nkwa mu kyalo wa hansi ekyali kujja kutungaho kutemba matoka kugenda mbere bakujaguliza. Chonkeki, obundi n'ecupa y'amaizi osooka kumaliriza otaginywireho. Nyo ninsaba, ebintu nk'ebyo ebijaguzo nk'ebyo birungi ntubisiimu, kyonka batukorehoga ekyokulorraho. Damba Weasel, yakusakidde gwira eno Crowd Kede TV.